Ziri 18 ezakayita ku ssaawa M eya kawungeezi oli ku 89.2 Emmanduso radio gy'oliko bayinza ogiyita station gy'oliko 89.2 Emmanduso. Tuli mu Masengero nsinzira okubuuzaako mu kibuga eno gye tuli keetalo ka Christmas era ennaku zimu ziri 19 naawe butinga tuli Boxing Day olwaleero tusigaze ennaku 6 zokka azaalibwe. Tujja katono ataawo katono ate afe azuukire nga bwe yagamba byonna bwebityo bitambula. Kulamusiza nate olwalo binye biri mu ggwanga era nga biri mu ggwanga akulu bagenda bitubuulira ebitambula nga bitambula. Nze nkwagaza bwagaliza kuliza kulungi ate yalina gy'oli kubanga otambula n'okumanya gamba munno program eyitibwa kkiriza obwaganya etandise. Program eno ey'olwokuna twagamba ne bannange tube nga tufuna banaffe abatabeera awuliza abatabeera mu parliament tufuna abeera mu parliament batubuulire biki ebiba biriyo gwe nga uza radio ya Bene otambule n'okumanya. Basobola tuwe ebibadde mu parliament ali tugenda mu mulamwa oguba gwateekeddwa yotambula n'okumanya. Ngire Christmas ng'otegedde ensi Uganda weetambulira. Gavumenti yagambye nti Uganda katuliko abantu balina ku ssente misa by'ensimbi bwatyo bwagambye era nti ensi eri waddeko era bagambye nti mbu tebagenda tubirika misolo mirala omwaka ogujja. Kampala State Council ekkiriza gwali mu kyalo abantu abalina e Kampala abatunda ebyamaguzi ebakkirize batundire ku nguudo kwa saa 11 eza kawungeezi paka 12 z'okumakya nga teri abakwatako okulaba nti abantu bateeka ensimbi mu nsawo. Nkola yaffe tubeera nagamba tubeerengako ne looya asobola otulungamya mu nsonga zitali zimu okulaba nti tutambulira mu buufu obw'amateeka era looyo si mulala ye sebo njobuze kutuuza n'amannya go sebo looya. Abatuwuliriza mbalamusizaako Medi webale okutuleetera emiramu egyo gye mpulira gy'otandise okukoonakoonako. Olwaleero nva Kiteete. Ekiteete kiri mu ggombolola y'e Namungo. Tubadde tugenze okuggulawo amakubo agagenda okulimwa naye abantu bansanyukidde nnyo ate nange essanyu ne limpitirirako ate mu nkuba. Kale abantu abo mbeebaza nnyo. Enkya tugenda kuggulawo masjid oba omuzigiti. Kituufu nnyo ekyo. Gugenda kuggulwawo e Kaabaseke. Era yaguzimbye Mungu amwongere empeera. N'abaana kusaliramu. Bagenda batuwadde omuzigiti omupya omulungi ku kyalo Kaabaseke. Batuwadde naye n'abo boosabidde nabo babeeremu mu b'okuwera empeera era abantu gamba abasiraamu bakuŋŋaane tujja kujja tuguggulewo. Ekyenjawulo Kasaliko ye district card waffe w'Emityana yajja okubeera omugenyi omukulu. Ku Saturday Medi nzikiriza na kano kayiseewo. Tugenda kutuuza Saabagabo ow'eggombolola ya Saabagabo Ssekanyonyi. Bamuyita Barnabas Sennabulya muvubuka muto. Kati ngenda kwambala ekkanzu nze ntuule wali nyumirwe mukolo. Kubanga naye mmanyi agenda kunyuma anyumira okubeera Saabagabo. So ku Lwomukaaga ffenna tubeereyo ku ggombolola Ssekanyonyi. Saawa mmeka Ssekanyonyi ku ggombolola? Saawa 4 buli omu alina okubanga atuuse ng'onyumye. Ngaya kutuuzaani? Saabagabo ow'eggombolola ye Ssekanyonyi. Emenge evudde yani? Bagenda tusindikira omuntu omukulu. Naye era mmanyi owewaffe Kawuki ekyo tayinza kukibulamu. Ffe tulina abaffe bendo lye tumusuubira. Bane mwena munyume mwambale bulungi engatto muzikube ebyenyi mubizigule ffenna tubeerewo ekintu kyetinde. Amanya gegera? Nze Richard Lumu nze mubaka w'ekitundu ekyo kyenjogerako. Kizito lawyer. Yes sebo. Nze mubaka wa Mityana South. Owa DP? Ndi wa DP. Eya Ben Kiwanuka. Yes sir. Tulina honorable wa Ben Kiwanuka wa DP. Ate era tugenze Nakasongola tujjayo omusajja wa Kabaka. Tujjayo omusajja wa Kabaka azero naye atuuse ensonga ze era nga tutalaga twetolola eggwanga lyonna. Tugenze Nakaseke amambuka ga Nakaseke ize Nyongole Enoch sajja wa kibiina kiri mu buyinza era nga musajja mufumbo mnabyafuzi sebo nsaba obuzibu tulize sebo tweyanziza Medi Nsereko Sebuliba. Njagala kusooka okwebaza Ssaabasajja okututeerako
ebbanguliro lino ate naawe nenkwebaza okubeeramu emyaka gino gyonna abakuwuliriza balina kye bakugjeemu mu kulungamyako mu nsonga enyingi ezitali zimu. Njagala kusooka okwebaza ate n'okukwaniriza baganda bange Solomon Kayemba ne munamateeka Lumu nti bebale okubeera wano. Buno naffe bwe bulina okuba obuwagizi bwaffe eri Ssaabasajja ennyo okwongereza ku byebirala. Nzikiriza mu kaseera kano nsooke nkuliseeyo abakyala nali njagala kujja nabo abakyala ba Nakaseke bajja wano nga bakulemberwamu Nasanga. Nali nina okujja nabo tuweeyo oluwalo lwaffe naye ne bantuma mangu nengende Nairobi naye ne mukubira essimu ne mugamba ampeereyo okwetonda kwange era nengula certificate esembayo ndowooza gina twasubwa nnyo okubeera nammwe naye mwebale okujja ne mubeerako. Nti kati tugenda mu nnaku enkulu. Njagala kwebaliza buli omu yenna ali eyo mu ssaza eryo erya Ssaabasajja, gombola y'Ekinyogoga, gombola y'Engoma, tawuni kanso y'Engoma ne Kinoni, nti bingi ebitutuusiddwako gavumenti. Kanze katono nnyo. Eddakiika ziri 27 ezakayita ku ssaawa emu ey'akawungeezi 49 kwoli omukulu amaze otubuuza Enoka wava essaza ly'e Nakaseke Mambo gye bayita Nakaseke North ali ku kiiko njukira ali ku agriculture and industry and fisheries n'abeerako ku defense ate ne internal affairs eno kyaliyo ali mu kibiina kino ali mu kibiina awaga ekibiina kiri muyinza tali yekka tulina honorable Mukizito lawyer, tulina mukulu Nyongole Enoch omubaka wa parliament mambuka ga Nakaseke ate tulina Kayemba Solo omwesiimi w'Komansimbi. Ankulamusizaako nnyo Medi weewale kutuwa mukisa guno kukyalako wano omanyi bw'ojja mukkiriza obagaana omanyi ovudde mu bannamba Lujega otuukidde ddala kaakati mu bantu abaogera ensonga bazireeza bulungi olwekyo guno omulundi gwange gwakubiri nga nnumba wano kindaga nti nvudde mu bannamba Lujega kati nfuukidde ddala omuntu w'omutawaana ennyo olwekyo mwewale kumpa mukisa ogwo. Mbalamusiza abantu bange ab'e Bukomansimbi twafiiriddwa namwandu ddoboozi nakimera ekyansi tujja muziika enkya ssaawa 8 namulambulako ennaku ezo nga mulamu anyumya emboozi ze n'emisanvu era emisanvu ali mu katunduko naye twafiiriddwa tufiiriddwa mwami Kalungi abo abavubuka we bali awo babaawo baluyima baani awo babeerawo nnyo n'amaanyi Kamoga eyaffe ennaku ezo twamuziika ziri 29 nkweza kwa ntuli kumukutubira bakulu kyasubirayo omukyala n'abatwegaseeko mbadde nsubira Goleti yani ddala Namugga naye ndoza ali ku pate ya bakapala ne mwebale kujja tuli munaku nkulu niza onako wali ekifo bakiyita Forest Resort Lweza. Kino kyekifo kikakasiddwa mu ggwanga lino kakati ekifo kino buli mugenyi agendayo aba yegaseeko kulaba nti ekifo kino kikulaakulana era bwe kibakola aba Forest Resort Lweza bafuula nti bafumba emmere eyo nnyini yaffe eŋŋanda n'ey'enzungu eyitibwa Continental. Bayina ebisolo byabwe rooms ziri mu miti gamba oyingira n'oli obutonde bw'ensi bwonna nga bukwetoolodde ng'oli organic wenna. Forest Resort Lweza gaye bafumba emmere ennungi si ekyokka balina abaana bebazannyira jangu nabo balina kids park ana balina swimming pool ey'omulembe ddala bagamba jangu ebulakutana babeeramu n'endongo nkyabajja kuba n'endongo bagambye si bakunoonya bali ku Entebbe Road ng'ogenda nga adda ekajjansi ng'olengera amafuta ga bayita gazi awo okyamira bw'oba obuzenga okukwera ku simu 0708 52 19 0778 3 8 6. Forest Resort Lweza ekifo kyolina okuwummuliramu. Ab'ekibiina ky'olulimi Oluganda babuuza nti gy'oli onoonya omwana wanasomera olusomo olusooka okuva mu primary okutuuka mu university jangu ku mwoleso gw'amasomero ofune essomero eriri ku mutindo ate nga lijja mu nsawo yo. Oli mu essomero lyagala oli mu nzikiriza ya Kikereziya gajja kubeerawo. Oli ffe abasiraamu amasomero gaffe ag'ekisiraamu nago gajja kwolesa. Oli mu Katoliki oli mu Anglican era essomero lijja kubeerawo. Oli mu Advent
era naga amasomero gajja kubanga gwolesa kati golonda mu ssomero lyo nti nze ndi musiraamu njagala lyawuma njagala nogenda weriri nga bakubuulira mukiziganya ssente bate no kisalo ebyobulamu bajja kujjanjaba endwadde ez'amannyo ku bwereere n'endwadde endala nnyingi abakulu n'abato bonna mwenna mujje bwereere ab'ekibiina ky'olulimi Oluganda bebateeseteese bajja kujjanjaba abantu ate badde n'omwoleso g'amasomero amasomero mujje mwewandiise mwekwata emidaala gyammwe wani awandiika emidaala mukubire ku ssimu ali 0709 248 246 Ryan Air Cargo bakumkutika emigugu okuva China okutuuka e Uganda bakozesa nnyonyi mu nnaku 7 zokka emaali ebeetuuse baguliza ebintu mu katale tukunoonyeza akatale k'ebintu bina byoyagala tukutambuza okuva ku kisaawe okutuuka ku hoteri okuva ku hoteri okudda ku kisaawe okosa okutambuza mu butale bwonna byabani Ryan Air Cargo tukufuna invitation letter nga tusobola okuguliza n'ebintu kuguliza tiketi tuli mu kibuga Kampala tuli ku Nabugabo Street ekizimbe bakita BBC ekisenge namba 412 maaso ga Bank of Africa esimu eri 0762 76 885 bano babayita ba Chapa General Enterprises batukoze omulimu omulungi batweta Prestige utusiga ku mugati Prestige ono asika chapati Prestige afumbane chapati si wakunoonya bavudde aba Chapa Enterprises nti bamala kusiika oddugala neweta sabbuuni ayoza engoye ayitibwa Jama atukuza engoye muweevu mu ngalo alina akawoowo taggwerera Jama wa muti era gamuti emusanji zino yakutta kati yayina vibe yabano bakakayemba sole avubuka sabuni yayina vibe anaaba bamuze era bamulesa ayitibwa Lanzo alimu obuwo bonna bungi era gwe akawoko yagalako kuugula ono wakunaaba anaaba bamuyita Lanzo ayoza bamuyita Jama asanga mu supermarket zonna n'amaduka gonna kuli okumpi mu ggwanga era banafa bagamba nti gendayo mu supermarket kuli okumpi osobole okumwegulira abaka muzo kumaze okwanjulira tulina ali mambuka nakaseke nakaseke mukolo Enoch Nyongole ono wa National Resistance Movement ate tulina bamulonda 2021 aliyo paka 2026 nabasiba nakaseke bayinzo muzaawo tali yekka Kayemba Solo Kayemba ne wali tamusako Solo wali Nyongole ate yajja no positive abayi basala obusazi nti yajja no positive iyo koloti Nyongole waguliriza otya waffe omanyi tuli bakibiina ekyo twemegera eri tumala netugamba nti ogenda bas ampulisa yo Nyongole Kayemba wali munanup era Kayemba Nyongole omulide wagaendi ewaabwe bemegera eri bakibiina ekyo ate balwanira eri ate era tokayana kubanga munaye Nyongole okwejjanga ali ano opposite sikyakusaaga Nyongole Nyongole bikola bwati atyo yakwegamba bwati bwabikola ngera banyongole bwe bayina bikola erinya Nyongole boli itali akuzanya ampuliriza abakulu yatutunira ensonga ampuliriza ejoli akulu abantu wa muli okuva mu parliament nga tabana tuwa muli gali mu parliament waliwo ekiriwo kyekiruwa government ya Uganda eyongezaayo omulundi ogwokuna okulonda LC esookerwako kuno mulundi gwakuna nga baga tugira kulonda tetulonda kati gye tuli gyoli teriyo LC nina lawyer wano ekisooka kinaakomadde kino kya Kayemba ne Nyongole mu mateeka lumu kiri mu mateeka kino okwongezaayo mwe muli mu parliament abantu bagamba ki lwaki kubanga mpuliza gyoli okulembera obusookerwako LC wandete balwa LC to ekintu kyokola nga tulina balwa LC wano mu Uganda bagenze bongeze guno mulundi gwakuna kikomaddi kiri mu mateeka kizitolumu Medi webale nnyo niko bantu babene bamanyi ensi bwetambula ate emiramwa gyoleeta gikwatira ddala ku ntunnunsi z'abantu Medi ebyokulonda obukulembeze obusookerwako ye demokrasiya asookera ddala era LC bweba teriiwo ekyalo kitabukirawo n'olwekyo kikulu nnyo era kyandibadde kya buvunaanyizibwa
tukomyewo nti kyandibadde kya buvunaanyizibwa nnyo gavumenti okufangayo okulaba nti kuba LC ezo z'olaba zirina obuyinza n'obuwuliriza emisango kyova olaba nti waliyo etteeka eriteekawo ekkooti ya LC ekitegeeza nti LC kintu kikulu nnyo mu bulamu bw'omuntu. Obuzibu bwonna bwe bubeerawo ku kyalo omuntu addukira ku LC naye kaakati weewuunya nti tumaze emyaka 15 nga tetulonda bantu abo. Waliyo LC ezimu nga kwegamba tokyamanya oba ono ye chairman oba si abamu baatamwa tebamanya na kumanya oba nabo bakyali bakulembeze. Abalala baalekera mikwano gyabwe gye giddukanya ekyalo. Abamu baafuuka babbi bo bali buli kaddiru konna akali ku kyalo be baba bakakola be batunda ettaka be batunda ente be batunda buli kimu aba LC. Kakati abantu batuukwa ne batamwa ne balinda ne baga nti tujja kufuna omukisa abatubonyaabonya tubajjeko oba tuzeeko abo betwagala naye omukisa gulabika gubuze. Etteeka lyemmanyi liwa minisita okwongezayo bwaba waliwo ensonga ey'essimba lwaki yandibadde ayongezaayo naye ate etteeka eryo zibu nnyo terituwa ayina kwongezaayo mirundi emeka. Kati ye minisita yagifudde buluda ye buli lwawulira nti endowooza twongezeeyo ng'ayongezaayo. Ekyennaku mu kwongezaayo tasooka na kujja mu paalamenti kubanga obuyinza bw'abantu omuntu wa bulijjo eno mu hierarchy eza waggulu buli mu babaka ba paalamenti kubanga ffe tujja wansi ffe batuyita bansanga bisibe abantu bye bakugamba eyo naawe byojja eno n'oyogera. Kakati bansanga bisibe tebatubuuza nti babange ensonga efuuse eno n'eno tukole tutya. Owulira buwulizi kabaluwa babikola na kabaluwa era ndoozera kabadde kabaluwa babikola na kabaluwa nti affe tuwongezaayo. Baba bajungulula amaanyi g'ekitiibwa ky'abantu nti abantu abakiikirira eggwanga be babaka ba paalamenti. Era abawuliriza na kino njagala nkibagambe nti omubakawo owa paalamenti muntu mukulu nnyo kubanga yakutuukirira yaveeyo wansi. Olwairo gye mbadde ekiteete mbadde nina omuvubuka amuyita Sali ambuuzizza ebibuuzo nga mbyagala nnyo ng'olaba nti bigendera ddala ku ntunnunsi y'omuntu oyo abeera wansi. Kakati omuntu oyo Owero Sono aba musaale nnyo okugamba abantu nti bannange mu kulaba kwange twandironze omubaka oli kubanga alimu ensonga eno n'eno. Kakati weesanga nti abantu batamiddwa abandi bagambye kyovola nti n'omuvuyo mu kulonda kweyongera kubanga abandi bakumye abasookerwako ate ba LC. Kati ate aba LC bennyini ate be batabangudde kankuyite kutabangula nti kubanga abantu abalowooza tugenda kulonda tutereeze. Waliwo LC gye mmanyi Medi yasigalako omuntu omu bonna abaaliwo yabagoba ate akaddiye nnyo. Kati yabagoba yasala emisango oluusi mukadde aba yebase n'okwebaka ate etteeka gwe liwo okulonda olukiiko lwakolagana nalwo. Kati weebuuze akakiiko ako kali ku mutawaana gwenkanawa. N'olwekyo etteeka ndowooza nti minisita yasukka obuyinza bw'akozesa kati yabusukka akola bibye. Kakati nandibadde ndowooza nti minisita yandibadde atuleetedde statement mu paalamenti n'ajanjulira paalamenti nti nayongezaayo omulundi guli n'ennyongezaayo guno naye bannange sikyasobola mwe babaka b'abantu tuteese ku nsonga eno. N'atubulira kiki n'ekiganyisizza kubanga paalamenti eyina tetuwulira nga twewola bwe zandibadde ssente yandiba ne twewole tufune ssente tukubise akalulu nti oba bannange tusale amagezi gano tulabe nti no tuteekawo kolaki okulonda. Obutemu bususse wansi ku byalo eyo kabasanya abaana abawala abato lwa nsonga LC kati zinafuye. Obutemu lwaki weebuli luli nga bw'ova ku kyalo Medi we twafuukira abavubuka nga bw'ova ku kyalo kino n'ogenda ku kirala ekisooka kubuuza ebbaluwa ekujje ku kiri ojje ku kino eriwa kati tezikyaliwo kubanga LC zinafuyiziddwa. N'olwekyo minisita aleme kulinnyirira buyinza bwe n'okulinnyirira
bannyini buyinza abantu beerabira nnyo ate ne President Museveni kinatero kyerabira yerabira nnyo Article 1 ekuga nti obuyinza bwonna buli mu bantu be banaabukozesanga nga bwe beetaaga okukola n'olwekyo abantu abo kati ne minisita yeegase ku president obajjako obuyinza bwabwe abantu bandi baddiza obuyinza bwabwe ne tulonda abatukulembera ku LC1 nga tebawadde ensonga yonna mu byogera council tekiri mu mateeka okwongezaayo kubanga etteeka kiri mu mateeka okwongezaayo naye emirundi egisukka eryo etteeka tekiryogerako ani ayongeza buyinza buli bagamba statutory instrument Minister gye yandikoze Majezi alina obuyinza Majezi alina obuyinza okukola statutory instrument semateeka amukkiriza okusobola okwongezaayo ng'ayina ensonga naye kakati ensonga ey'ebbaluwa kati tunaagimanya tutya ayinza okuwandiikamu nsonga nti bane ndi mukoowu kyabulabe kino kyabulabe kakati ekyokubiri ekiri mu ekyo nti bannannyini kukiikirira abantu Majezi ate abalese bweru bannannyini kukiikirira abantu ye parliament yandibadde ku mirundi gino aleese statement ne tusobola okukola debate ku yo n'atubulira ekizibu kyalina naye kati ffe tetukimanyi akeerawo obukeezi ogenda okulanga atadde akabalu ebya Uganda Med bikusobera kinakomadi kino ekyo naffe kye tugamba ani agenda kimukomeza actually yalina okuba nga yakikomya nadda kuba kati kyatuuse mu Luganda bakiyita kujooga bantu yandibadde takyongerayo eddakiika ziri 42 ezagala ku ssaawa emu ambuliza tuli mu kulonda LC twasemba okulonda LC gwali mwaka gwa 21 era twakamala emyaka 17 nga tulonda twalina okulonda nga 10 Julayi guno omwaka baali batugambye tujja kulonda obukiiko bw'abakyala nga 3 Julayi simanyi bwalondebwa mbadde sikubeera bulungi tebwalondebwa obukiiko baali tulina okulonda obukiiko bw'abakyala nga 3 Julayi tebwalondebwa baali batugende enkeera nga 10 tulonde 0C niye ampuliza mu taxi mwoli addeka nga oli nze njogera muzina gwa radio yo tetulina bukulembeze bwa wansi kutandikira obuyitibwa LC1 tebatuwa nsonga twasemba okulonda emyaka twakalonda emyaka 17 nga tulonda zibeta local council 1 era nga twatandika mu 21 naye embeera bwetu tutambuzaamu okulaba nti tutambula bwe tutyo Enoch Nyongole bino binakoma ddi ebale nnyo ssebo omulamwa gukyali gwe gumu Medi eggwanga lyaffe ggwanga eryo de tubala agakula bw'oba oliyogedde bwotyo ng'ate n'okumanya tukimanyi tumanya nti ensimbi zaffe ntono tezimala byetaago byaffe kakati noyesanga ng'oli mukatu singa obeera mu gavumenti pozi nga bwolaba bano bakulitisaizinga kino tekikoze kituufu tuzze nga twongezaayo naye obuzibu buva ku kintu kiruwa kimu Nyongole kiruwa ebbula ly'essente sente tewali ate sente bwe ziba nga Majezi tajja nazeewula ate oba electoral commission okwewola essente ez'okulondesa LC1 afadhali twewole ate zigenda okukolera lumu oluguudo eddwaliro n'ebirala naye okulonda kwa LC kati bagamba nti kanjika tono nnyo honorable ziri 10 zokka ezibulayo okwera essaawa 2 ez'akawungeezi ekisookerwako okufuna akamwenyumwenyu akalungi ye Colgate White Fresh omupya ng'ali ku mutindo gwa waggulu ate bbeeyi yeewuunyisa Colgate White Fresh agula 2,000 zokka osenya akamwako nesiba nga wunya bulungi terera kudduka bagamba genda dduka likuli okumpi ogule White Fresh Colgate White Fresh omupya ali ku mutindo era ne bbeeyi yeewunyisa ono ali ku 2,000 zokka. Tabula Properties company etunda mayumba n'ettaka ez'ebyapa by'obwannannyini tukwanjula estate yaffe eya Ganda Estate okuva ku $7,000,000 ebukala nga tulina $2,000,000 tulina eruwunga $15,000,000 enkowe tulina $1,000,000 enkowe ziri $18,000,000
namusa ettaka letu litunda milioni 3 ekikando milioni 15 bombo zimeno 15 atera beyi ejja mu nsawo atenga ekibanja mpola tukikkiriza jangu nasana ku masitolo wali ofisi yaffe wekwate polotiyo nga bukyali esimu yaffe aba Tabula Properties eri 070M 94 2 07 070M 05 Christmas M10 we sorting ne momo Christmas eno ofune kaloni akamangu ku momo cash ku mo pesa oba ku extra cash ku mo cash mo pesa oba extra cash nebira binyi tewali nnyo kusika muguwa toyita byapa tebyapa mpita wali wansi ku muvule ne kuluzi gwenyiga munyizi star M65 olondeko loan ogwere endagiro ojja kuba ngufuna sene mudakika emyuka nejjukira ti MTN momo erunganyizo bank enkulu eya Uganda ayina omuzinda oli mukulu Nyongole Enoch ono yakatwegattako ava mambuka gisaza na Kaseke tuwogera kwongezaayo ku LC kuno mulundi gwa kuna twatandika okulonda emyaka 17 egiyise twatuna okulonda LC zino ngenda kuzomwezi 10 July tekyasoboka ne batugamba ne bongezaayo tebatubulira eyo juli manyi omugaso gwa LC1 omukulu adagonyede mukulu Kizito Lumu kati ayina omuzinda lumna enali mukakongoliro yaje unopposed Nyongole Enoch Sebasar sewe balinyo mbadde kyayogera ku bulali ensimbi goloza lyeriganye abakulu bano yeriganye abakulu bano babeera mu parliament bulunaku babeera ku floor oluusi ne babuuza lwaki oluguudo lwange terukolebwa ne babaddamu ensonga ze zimu kakati we twatandikira okusembezaayo ebyokulonda bya LC1 byatandika n'omusango gwe bawaaba nti LCs ezo bagenda okulonda abaana baba ku masomero tebakitwala nti eddembe nga bwolaba nga bwetuleeta okulonda kwa parliament ne president omusango wa Toheyo James Toheyo yalopa kati omusango ogwo ne bagamba nti tuongezeeyo kati ensimbi ne zitandikawo okubula naye ekituufu nti tetukola bulungi naye kyenjagala ate okuyigiriza munamateeka wanga agambyemu nti obumanyi nti abantu bakooye era abamu bavivuddeko LC1 tulondako executive council ya LC1 be bataka bennyini kakati nze webanga bankyaye abataka abo ne batuula banzija ku defense banzija kuba chairman ne balonda omuntu omulala kyoyina okukola kiri ekintu kimu gamba ko omukulu wa government kawo yagamba wegombola babeerewo kakati naye bwe tugamba nti tujja kulekera electoral commission ze yasaba $1 billion ne million 8 sente nyingi nakati okuziyisaawo tulina okuziyisaawo okuziteeka mu budget nga zigenda kukola ekintu ddala kyomanyi so si kulonda kwa LC1 kubanga okulonda kwa LC1 nkugambye okujjako omuntu n'okumuteekako kyangu nnyo bagende bafiiringe bwebanga waliwo gaps naye si kyansonga balina okulonda kubanga eriteeka libawa eddembe nti balina okulonda regularly okulondebwa oba n'okulonda mu LC1 naye ffe government ekiprioritizing ensonga y'okubiri ekyo kiteeke mu Luganda okusosowaza government tekisosowaza n'abantu ate n'obogenda n'obabuuza nti sebo abali eno mugombola yange y'engoma nti okulonda LC bwe bakutwala $5 million wano mugombola eno naye n'okubakoleramu oluguudo oba health center 3 omutwala ki bajja kukugamba nti tuweereze ki eddwaliro kakati priorities nakyo kyansonga ebyetaago kyogamba okusinziira ku gwe bwe tubanga tulina akasente katono tuteeka mu list oba ku lukalala ebyetaago ebyaddala bye tulina okusosowaza ekyo mwekiri bwebanga tekiriimu nga tulina bingi tujjayo ebimu bye tusobola okukola okusosowaza ensonga endala omanyi twabadde nti engeri gye tuzze nga tubeera abantu bangi n'ebyalo nga bwe tubikola tulina ebyalo 7,000 mu 626
ne tubeerako n'emiruka omutwalo gwonna 595 kati ebyo ebintu bye bireeta ensimbi okweyongera so tetulina administrative units ebyalo si bitono ebyalo bingi nga byetaaga sente nyingi bw'ogamba nti tuleete omuntu yenna anaabeera ng'agenda okulondesa okukola registra kakati ne bagamba nti mubaleke abeero si beregisteringira abantu baabwe tujja kukozesanga abantu abo okumanya abantu baliki abeeri fefe nyini fe tulina okugamba abantu b'okukyalo abaka ba parliament timumanyi esente teziriiwo naye mujjukire nti mwemalirira muyinza okulonda nyongole ekya sente teziriiwo kijjawa onatuwadde bolota kitaddeemu gokijjawa ekyo majezi takitaddeemu kakati sokolindeko information ogimpe luvannyuma kansooke nkulungamyawo then ompe information nti esente bwe tuzikwata wali mu charge mu kisafuliya mu charge simanyi oba mukiyita mu kiseera ekyo zonna batandika okugamba ministry eno getwaleko kino ne agency eno etwaleko kino kakati finance bweba egambye nti ku sente zetulaba zetulina okukuweereza ezisobola okukubeezaawo nga electoral commission emisaala n'obupangisa oba n'obwobeera tetulina ndala zetutaddeyo kati electoral commission egenda kuzijjawa okubeera ng'ekola ki ng'ekola so obuzibu butandikira eno mu byensimbi ensimbi bwe tuzifuna buli muntu yenna akwatako kabajjo kakati ne tudda mu kiri kye mbagambye nti tulina okusosowaza biki bye tulina okukola so n'olwekyo baganda wange kansorumu tujja kumubuuza projects ezikoleddwa zandibadde ziyimirira ne tulondesa LC1 kubanga agenda azogera nze muwulira buli agenda ku gundi oluguudo luno tugenda kukola essomero twagala enrollinga bino na bino tukyayina obuzibu obwo ate tulina okubukkiriza nga banansi tulabike nti tutwala eggwanga lyaffe mu maaso toyanzege Kayemba ebya okulonda yagambye Nyongole tekiri mu byetaago tekireeta kusosowaza lomo yagamba batuuliriza kimenya amateeka nenga kyetaagisa olw'obubenje otemu oli ku byalo ye Kayemba agamba ki ekisooka okulonda kwerusi kuno gavumenti ye NRM yakuleeta okusinza bwe yali erabye obuzibu obwali mu kuddukanya ti ku mulembe gwa Amini ndowooza n'obo tewaliwo amayumba 10 abayambanga okwasaganya ebyalo ebyo effectively tosobola kuba na unity y'abantu ebyalo ebimu birina abantu abali mu 13 n'okusoba n'emitwalo nga kyalo kimu tosobola gamba nti kyo kitunule kyefuge tosobola gamba nti otegezaako kaawo n'ategeeza ow'eggombolo ebyalo biri bimeka ebibeera mu district n'olwekyo kyongera okulaga nti gavumenti eno yalemererwa dda kubanga okulonda kwerosi tekugigwako bugwi nti kizzebuzi baakuteekateeka okulonda okwaliwo abantu ne balonda nga bamanyi myaka 5 kigenda ku expiringa ng'era kirina okutegekebwa ne budget neekolebwa nga yeekyo naye olw'okuba tukimanyi bulungi nti gavumenti eno yo ebintu byayo byeyagala birala nnyo si ebintu ebyo ebiyamba bannansi ebintu ebirala ennyo kwafaamu abaganda n'abeero si bennyini nyini omulimu ogwo gwe bakola obukulembeze obwo waakiri bafuneyo n'emitwalo nga 10 omusaala waakiri naye n'otunulira nti omuntu waliwo ekyalonze gye nnina eyo ennakawuka eyo oweerosi omu baamutooka n'omutwala ne bamusiba obukulembeze ekiseera kyaggwawo naye ng'asigala atunze omuntu n'aguza oli omuntu ettaka eddala n'ajjaira n'amuguza ettaka lyerimu kaka ne bamutwala ne bamusa kitegeeza nti waliwo omuntu erosi ye unity esookerwako wansi nga tonnajja na ku babaka ba paalamenti gy'olina okusooka okwesiga erina okusigala nga weeri pulezidenti ki eri mu kuseetingibwa bw'ogamba okulonda ku erosi nti owandiise ebbaluwa kweyongereyo kitegeeza bw'onaakola ebbaluwa emu ku bwa pulezidenti oba ne ku bw'emupiira tekijja kuwakanyizibwa kubanga kikoleddwa ku erosi emirundi n'emirundi ng'ojja weekwasa situyina ssente kaakati ffe okweraliikirira kaffe we kuli ti gavumenti eno eri mu kutega kakodyo nga bwemanyi nti abantu bongedde okugikyawa n'okuginyiigira eri mu kuyita mu bantu bano abeerosi okuwoza situyina ssente emirundi eno egyo giba emyezi 6 gye bongezaayo kitegeeza tuyingidde emyaka 2 nga teri kulonda yemu pulezidenti emu gye basobola era okuleeta ne mu kulonda okulala ne bagamba nanga ti tugenda kulonda pulezidenti tugenda kulonda n'ababaka ba paalamenti kubanga ssente tezikola ki
kyakola koddi nga bwe kyali kwero sebbalwa entuziwandiika era ne muzikiriza kitegeeza nti okweraliikira kunene nnyo muganda wange Nyongole abantu beeraliikirivu gavumenti eno okujjako ng'ebintu bigigwako bugwi n'eryoka emanya nti kino kiguddewo bwe kitaba ekyo erimba yeemanya amaanyi g'erosi oba yeeraba bulabi basajja bali eyo n'agamba nti ono weerosi nga temanyi maanyi gaayo okusa ku muganda wange Nyongole bw'ayogedde tebamanyi maanyi g'erosi ago tebamanyi erosi mulimo gwe yeetika actually abeerosi bwe bamala okulonda babafa ne ku mirimu gyabwe gye baali bakola abaali awo ng'ono azze oli najja kitegeeza mulimo ddala naye okulabika nti abasajja bano baleka ne babeera ne sitampu abamu baabikoowadda sitampu n'agisuula awo omutabani we n'agikwata omukujjukujju ayagala okubba mu kase nagamba sitampu nze njirina n'ojja n'agamba mpe ssente bwe ziti nkikukonereko nga tamaze kulaba oba kituufu obumenyi bw'amateeka bweyongera munda nga bwe tubajetingira ebintu ebirala wulira ssente ezibbibwa buli kaseera Honorable Kayemba Solo mu parliament mugenda kikolera amagezi ki guno mulundi gwakuna tukiyombe buli mulundi gwa myezi mukaaga emyezi 24 tukyogedde emirundi mingi mwami Nsereko nnyo naye ngabo umanyira ngerabo ule Nyongola ngamba mwe muyisa budget ngerabo ule Nyongola ayogera tubeera ko mu budget ne tugamba tutuyareyo sente oba tute aganya information tufe aganya information si kugamba nti sente teziriwo Medi kankuweyo ekyabaddewo ennaku nga 3 emabega President Museveni yagenze mu Sebeiro region eyo ng'agenze kulaba ente za PDM naye ente za Yalambude zabadde nga 7 n'embizi ndowooza nga 2 n'ebitooke bw'ogatagattamu sente ezo ziringa miliyoni nga 2 kati sente zaakozeseddwa okumutwala buli president lwolaba nga atambudde wabeerawo miliyoni ng'ebi 5 naye baataddemu amafuta mu helikopita abuuka agenda alaba ente 6 abuuka agenda alaba embizi z'omuntu ne convoy ng'emugoberera kakati sente si kyekizibu nti teziriwo Medi okusoosowaza kiki ekyokukola kyekikulu kakati ekyo kye batasoosowaza bo kakati njagala Nyongola akkirize ku muzindaalo nti tebwagala bwagazi kulonda ki erosi si sente kyekizibu neyongerayo muganda wange Medi mbadde ngamba nti okumanya amaanyi g'erosi amaanyi gaayo singa tumanya amaanyi g'erosi nti naffe gye tuli singa abeerosi tebaliiwo parliament eba mugaso ne parliament eba mugaso okuva wansi ku bantu beerosi kubanga abantu osanga battingana dda nga tebali organized nga bakola buli kintu kye baagala ekyateesaawo erosi waaliwo ensonga gye saagala tubuuse maaso Nyongole enkulaba nga mugenda ku ngeri ejjawo erosi mugamba abantu bo beekulembere kasaba yitegezaako kaawo ne chifu nga bw'ogambye ekintu ekyo kikyamu nnyo era njagala weetondere eggwanga ku ekyo ky'ogambye mbu tulina ebintu ebyatwagala tukole enguudo tukole ki era bulijjo bibaddewo si bipya okusoosowaza ambuleyo oluguudo olugaa nti nolukoleddwa mu ssente zandibadde zigenda ne zitegeka okulonda Nakaseke nti luluno bannange ssente ze bali bagenda zazigenda kutegeka okulonda LC tetwazikozesa ne twazisevinga ne zikola oluguudo luno zindage tekiriyo amasannyalaze nze gyenva ebukoma nsimbi ebbanga n'ebbanga tugakaabira wenva ekiryamen tutawona Kayemba ewono manyiyo oluguudo lwa ttaka kakati sente kyezisevinga ewono lwa ttaka manyiyo kakati ekyo kyagamba mbu tuli mu nsi zikula era twetaaga essente tuziteeke ebbali tosobola kukulembera ggwanga nga teriri organize na bukulembeze awo oba olimba ebintu byonna bitandikirwa wansi ffe tulina oluguudo enguudo ze tugenda okukola ng'okuva ebuyoga okuyita ekisaaba lugwe munnabajjuzi tosobola kulukola nga abeerosi toli nabo mu ngalo zaabwe 5 onaakola otya unoyogera naye n'olwekyo Medi kyannaku nnyo ekiddako kyannaku nnyo tukireese guno omusigo emundi ogusooso kiteesebwako ne sipiika nadda ku sayidi yaffe naye olw'okuba Nyongole nga bw'oyogedde bangi bo munnange endaba yaabwe y'ebintu ndala Nyongole njagala owuliriza ebigambo byange bino gw'oli muganda wange nkumanyi bulungi Nyongole leka kuwoza gavumenti ngagga nnyo sente ezibbibwa buli lunaku naawe z'omanyi
nga ne kaka tuli mu kosase tuli mu kukunya zabbi bwa bilioni enkaaga za Bank of Uganda n'ebirala by'omanyi bitambula buli lunaku ne priorities za sente nti state house sente zetwala na biki toyinza kugamba sente ziriwe zisobola okuteeka okulonda ku erosi nedda ssebo tuleka kubuzaabuza ggwanga ate gwe nkunenyeza na bwerere nnyongole kubanga musajja watu onabokayimba kino kijjeewo kikuyingidde kize kite mu birowoozo byo nti bayinza okozesa akakodyo kakamulaga nti eri kulonda sente ziriwo bano bwe bakola ebintu byabwe batyo bakola babuuza kyakolako ddi lumu munnamateeka ne bagaa kyakola eri seeti mukiramuti ekyo president kati bali mu kusetinga president ekyabanaga nti tugenda kulonda president sente ziriwo era Nyongola ajja bwagamba kati bajja kuwandika buwandiisi kabaluwa nga bw'okalaba Nyongola agaye bannange sente zadde zigenda mukunda zadde na ssemateeka agamba ti ennyingo esooka obuyinza buli era bunaabaawo ate kati weebuli Chenda oli ku Manduso. Eddakiika ziri 10 zaakata ku ssaawa 2 ez'akawungezi ka leero pulogulaamu gy'oluzitibwa kkiriza oba gaana. LC bazongeza omundi ogwokuna gy'emyezi giba egyo 24 tugenda mu kulonda tugenda mu campaign omwaka ogujja abataasa mbawulizi bonna bali mu paalamenti omu agamba sente ziriwo tetulina kisoosowasoosooza ebirala oyo Nyongole lumu agamba nti n'etteeka lennyini lyongezayo teririyo bawandika wansi kapapula ate ye Kayemba Solo wekukoma nsimbi omuntu wamwagambye lwalibanga lukwesikwesi gavumenti eyinza okuba nga yagala kwongezayo kulonda egambe nti wali sente nga bwe kyakola ddi nti erosizo baazirona nti nedda awo bawewewo ensonga eyo gyabakulu gyonyonyola naye nkubebaza okuba nti oli ku mukulu 89 Manduso okuba nti ogoberera kyebigenda maaso nkwebaza nnyo bali ddala tubadde ffenna omwaka gwonna enaku leero ziri 19 omwezi gwe 12 insha Allah. Gardens zino waliwo hoteri empya yeriko kati buli omu gyayogerako bagita Vat Gardens Hotel eririddawa ewazana okumbi n'enkulungo ku Suna Road eri kutuusa Enyanama maaso ga Lifeline Hospital kati bwe twakola nabatu yazana watangadde Enyanama eri adda eno mu Ndeeba bw'oba toyise osobola kuyita Wankuluku n'ogenda bw'otuuka awo ku Star n'okola muno gwa kkono ku bitala wali Shell n'ogenda ejja kuba otuukira ddala bulungi nnyo ku Vat Gardens Hotel wazana maaso g'eddwaliro eyitibwa Lifeline Hospital. Ekifo kigenda kukumalako ennaku kiruwa eno Gardens Hotel egenda kukumalako ennaku osanyuke mu byonna. Balinawo okusula we bayita accommodation baga nti ebisinga bya birungi ddala biyonjo wagazi bulungi balina wasitulira ebyuma gye bata gym omulamu notambulira ddala bulungi notasa endwadde nnyingi sogendako mu gym balina gym obeera ba instructor ono balungi ddala batendeke balina ne steam saako ne sauna saako ne massage balina akasaayo ka taf akozesebwa abantu ab'omulembe guno okusambira mu mpiira okola dduyiro n'okudduka munda mu kasaawo okwo n'emizannyo mingi kino nakyo kikuuma omubiri gwo nga mulamu byonna babisembeza kumpi wosula wokuliira wokuzannyira okukola omulimu okola omubiri balina emmere empoomu yaffe eŋŋanda oluwombo weeruli balina yeebunaayira eyitibwa Continental baani Vat Gardens Hotel ewazana akawungezi nno kati nga kano wabeera mu gardens ng'abantu bakyakala banywa ebyokunywa baabwe beegerera obukambwe bwe baagala nga balina abaagala baabwe baleta omukimu gw'embuzi akafu kano wali kagenzeemu onyumirwa obulamu bw'ensi eno gwe munanga ateekateeka emikolo mbaga kwanjula graduation birthday baby shower meeting za mbaga mwabaagala okwalula abalongo temujja ekifo kino kya baby shower birthday graduation meeting za mbaga wagazi wajja abantu mutwalo mulamba parking ate weeri kati kuba essimu ayogere ne Lydia oba Bruno essimu 070M 808 195 oba 075 22 7 099
oyagala eggwonero bakitadde mu Luganda gye kiri kati eggwonero ly'omugongo osobola ogenda okujanjaba mu ne gwona bino badde onyumya omugongo gunnuma so gwasesuka disiki ebyo tebakyabyogera ndigwasesuka amagumba nejinga navuzi mugunnuma bakafuluba bano bazze n'enzijanjaba mpya ku sente ntono ddala bagambye abantu bagenda tukola ne therapy treatment massage womne home care treatment tukujjanjabira waka gutuyita tukujjanjabira waka enkola y'ebulaaya bagireesa okuba essimu ayi mujja muzijanjabe omugongo nnuma ne bajja n'ebimu byabwe ne kanika n'oteera ddamu n'otambula bagambye Kampala bali ku ttaano Kawempe kiri ku luguudo olugenda Bombo niye ku ttaano kulinaana Equity Bank bw'obula mukuba essimu kati ebintu byangu njala kuona mugomo ogw'onnuma disiki zasesetuka tezinyiga naavuzi bw'entuula miranga myerere awo obonye bene teka radio yeno kufuna obubaka bonna okuzima n'okujjanjaba kajja okujjanjaba omugongo bali ku ssimu 075M 19 33 00 oba 076 5 58 35 obulwadde obukuluma gwe obumanyi naye ndowooza bulimu ki bulwadde ky'obukuluma oli mukyala oli mwana oli mwami olina ebizimba mu nseke amagumba gakuluma akafuba kakuluma puresha kiba kikalu puresha asima sukaali prostate kiki ekikuluma eddagala balireese baani bajeno habos bano bakola Covidex bakulembera Professor Ogwang balese eddagala ejjokuwonya pressure sukaali prostate akafuba ebizimba mu nseke eddagala balireese eyo gyoli enasa na kutaano maaso ga Sam's Crisps bagende mutungo kunya maaso ga Mugis Hotel ogerako maaso katono nnyo mita zintono bageze na mugongo wakafuko bajulizi maaso ga Angelina Hospital kuzikazimba kakapya emukono kulina na Central Bank ensambye ku Kereziya y'Abakatoliki ate Ntinda Kiwatule Road maaso ga Kigowa Road Hoima bali Duhanga roundabout Fotopoto bali Kasese Road waggulu wa National Housing Hub Finance Bank bakubire ku simu abaye pressure numa sukali ya numa bali ku 0705 83 23 oba 0772 03 47 edakiika zino ziri 17 zokka zibulayo okubeera zakati kusala ebbiri edakiika ziri 17 mpuliza ensonga yeeyo kyenjagala ennyo nyongole muyamba abatuuliza abantu babeene Enoka mwemwe siga temwekubye empawa buli omu ayina obwongo bwe mwena mutula mu parliament wansi wa Taiwa Titi Thomas oba Anita Among ffe tetubeerayo buli omu awadde endaba ye ey'ebintu naye ekibuuzo kyebuzibwa sente weeziri zo bweba weeziri Kayemba lwaki musosowaza ne mubanga mukola ku nsonga eno weeziri kubanga ekyo nkireese olw'ensonga parliament leero nadde n'okubeerako wano naye wadde ebintu ebibaddeyo leero bibadde bingi ningendako mu parliament nga njanya okumanya ebiriwo ku order paper kubaddeko okwewola ensimbi Simona lumu genda osoma wentadde kampero muna asoma wenkulaze soma Olungereza kasoma Olungereza lumu soma Olungereza sasulira soma Olungereza lwenkwada akati government erese ekiri mu parliament government eyagala egamba bwe addendum to the proposal to borrow up to special drawing rights linda katono kwejamu gwe koma nsimbi nti okwewola ekiwandiiko ekireeteddwa ng'ekiteeso okwewola baali beewola dda naye bongera okwewola soma Luzungu osoma Oluganda bwojja kujja nnyongolotereze soma Luzungu equivalent to 374.8 million equivalent to US dollars 518 million and receive a grant of special drawing rights of 34.8 million equivalent to US dollar 48 million from the International Development Association of the World Bank Group and borrow
up to euro 40 million. Jaza Ugandans. Kayembeza jazikuwa. Equivalent to US dollar 42.66 million from Agency Francaise de Development, AFD, to finance the Greater Kampala Metropolitan Area. Proposal also to borrow up to euro 45 million from the Agency Francaise de Development, FD, to support the Kampala Water Lake Victoria Water and Sanitation. Ani alise baluwe. Minister wa Finance. Kayimbaza mu Luganda. Abikoma simba tegeri. Abekire saka. Ndi oluzungu twalusoma mwalusasulira. Kakati ekisooka nja kusooka mbanya nti miliyoni dola emu erimu biliyoni za wano 3 mu miliyoni 7. Parliament mwotula olwaleero nkuwadde ekyo nkisanze koda paper bulungi nnyo. Kakati twagala okwewola ssente ezenkana emiliyoni dola 518 za kukola kyezo. Ezo miliyoni dola 518 za kuwa okukola enguudo za Greater Kampala Metropolitan. Oteze enguudo za Kampala n'ebitundu ebyetooloddewo. Biliyoni 518 miliyoni dola. Buli miliyoni dola emu erimu biliyoni 3 mu miliyoni 7. Kakati ekyo bagattemu. Kakati bagattemu. Ebbanja eryokubiri limwagala okwewola. Limwagala okwewola bulungi nnyo. Za euro miliyoni dola 45. Euro miliyoni dola ya euro. Zenjagala za Uganda. Adi nzija. Abiwaffe masulita bategere. Miliyoni dola ya euro. Government mumukolera. Egenda kwewola sente. Miliyoni dola ya euro erimu biliyoni 4 eza Uganda. Euro esinga ku dola ebbeeyi. Kaakati twagala emiliyoni za euro 45. Mugenda kuyisa ezo nga za kusupportinga za kuwagira amazzi ga Kampala n'obuyonjo ku Lake Victoria. Amazzi agava ku Lake Victoria. Ezo sente ge mabanja kakati ageetaagibwa ku ggwanga lino. Nyongole kiwadde ogamba okusosowaza. Okiwulidde? Kampala infrastructure yaayo oba enkulaakulana yaayo enguudo amasanyalazi okupulaninga obulungi n'amazzi. Lumpe simu ya tugenda ne. Okitegedde? Kakati baleese Parliament ekirabye nti ddala Kampala n'emiriraano yeetaaga ebintu ebyo. So tetwewola okugamba nti tugende tuziteeke mu kulonda kwa LC. Mundabayo Nyongole gwolaba kiru ekisinga obukulu. Tulina okukolera abantu byabeetaaga okusinga obukulembeze. Okusinga chairman talina kyakoze abantu. Talina kyayamba abantu. Talina kyabakoseze nnyo. Abeera n'ensobi n'ogwoleeta ayinza okubeera n'ensobi. Naye ekiyamba abantu ge mazzi ge bagambye. Ng'enguudo ze bagambye. Zebogeddeko. Era naffe ne tukaanya nti ddala tusosowaze okukolera Kampala n'emiriraano mu bintu ebigenda okubayamba. Mukyogereko kyekyo. Mwe muli mu Parliament. Omanyi Medi ne bw'okola ensi n'etemagana obukulembeze buyinza ogijjawo mu lunaku lumu. Obutali butuufu busobola ojjonoona mu lunaku lumu. Kaakati omuntu ng'ayagala okutereeza eggwanga alizimbe nga bw'ayagala osookera kutereeza bukulembeze. Kaakati ye Nyongola akugamba nti sooka okole ensi etemagane. Bw'emala okutemagana olyoka otereeza obukulembeze. Kati nze ŋŋamba nti sooka otereeza obukulembeze ensi etebenkere bulungi olyoka ogikola etemagane. Gw'ogamba otya Kayemba? Enjawulo yange si nnene nnyo ne muganda wange lumu. Obuyinza bw'abeero si lumu. Obuyinza bw'abeero si buyina roolo yabwe era kyekyabutesa mu constitution. Ekirala amabanja gano si Parliament yeegaleeta. Ono abadde akyogera. Gavumenti yeegaleeta yeyo priorities zaayo neegaleeta mu Parliament gatunuulirwe. So si ffe si Parliament yeegaleeta. Gavumenti bwetuuleyo ng'enoonya priorities zaayo ebisukusosowaza yo byeraba era byereeta. Singa yali ew'omukisa ensonga ze twogerako buli lunaku nga bwe njogera ku Kyabakuza Matete Road okolebwa, nga bwe njogera ku masanyalaze ge Kabusebwera n'Embale Kinoni ne Kyankole nawa, singa baali babwa ebitiibwa singa tuli wala nebbo bye baagala bye baleeta Banyangole bangi bwe babireeta Banyongole ne bateekawo kotiiki. Mateeka mmeka gafulumiziddwa ku bikonde Kayemba gw'olabye okulonda kunaabaayo ntufunyemu okutya kanzije
Gwebaza dakika ziri 28 zennyini ezakayita ku ssaawa 2 bwe mandi muzina lwa radio Mungu akikubalire tweyanziza nnyo tweyanzire ku Kyabasa Fama Radio Buganda wano tuli bakasoma ffe abalungi tubategeeza nti mwebale tuwagira ffe abamaliya zikago ebbanga nno lyonna alinawo mpya nawo mpya agambye nti bakasoma ffe abalungi tubeebaza okwogera Malia zikago ebbanga nno lyonna ate naawo mpya tukugamba nti tweyune ffe tulina tutambuza abasuubuzi omutali nkenyera yonna twakitegeera ekyo kutambuza business tambuza ebyamaguzi byabasuubuzi ffe abamaliya zikago ekyo tutegeera tukola okutegeeza twabawuliriza mwe bakasitoma twali waleeri ku Jumba Wakeri mu kibuga eri wakati ne tukoma wano mu kikubo we tuli ku Sasa Plaza twazimbe warehouse yaffe eri Makindye ogenda tukaboti oyisiza kugombolola ng'okkirira bwoti jajjira ku mukono gwa kkono ogenda kutuuka ku American Embassy awo we twazimbe warehouse waffe weeri tugenda gigula mu butongole naye mujje ekola kati emirimu gyayo warehouse yaffe tewerabira tuli ku Sasa Plaza omwanya gwokutaano ekisenge namba WB Famana zikago tukutikire mali nikikutusaawo tuyita ku mazzi kuyita ku nyanja era tutambuza malezi kago tutambuza okumala ennaku 16 mali ebeetuuse Mombasa ne tukujje Mombasa ne kutuusa ate e Kampala mu nnaku 3 zokka tuli ku simu 0759 82 672 fobweza baffe bwa mazima tukulembeza mazima nga tuweereza ffe baani Honest Estate Developers. Tuyine ettaka eggayaza Kiwenda, tuyine ettaka Mabombwe, tuyine ettaka Kakiri Nampunge, tuyine Nansana Bujuuko, Namusera Bugembe, tuyine Ebugembe Namusera, tuyine Namusera Phase 3, tuyine Kakiri Mwera, Kakiri Magogo, Eggobero Muguluka Phase 1 Phase 2. Feva Honest Estate Developers tuyine ettaka Kakiri Simba Manyo. Tuva tugenda butere bunyena kawuka tuline zero eri tulina ku Lutaba Expressway tugenda mu tulina yettaka tuline Sonde for nawe luva mu Kampala obulingira mu Kampala tulina kettaka ffe aba Honest Estates Developers tukulembeza mazima tuli wano ku Kampala gwe bayita Martin Road ujja kuganjita ku police road Kampala serera ku roundabout banga agyetoloola awo Martin Road watandikira omuyingira boti ku mukono ogwa ddyo ojja okola ebigambo byaffe ebimyufu ebiriko ekigambo nti Honest Estate Developers tuli ku simu 0772 57 28 070 57 28 73 omwana muleeta asomeyo tuwandiisa abaana abawola n'abalenzi tusomesa arts ne sciences era sekyo kyokka somera ffe eri ku mutindo tulina computer lab ejjudde obulungi library ejjudde bulungi somero weerigazi bulungi tusomesa amasomo ga bulijjo obulumi n'obulunzi tusomesa curriculum empya era ffe batuyita Exodus College School bwoleta omwana waffe tewejjusa twatandika okuwandiisa abaana mu December ono yereeta omwana tumuwandisa senior 1 paka senior 6 sangibwa ku Hoima Road ve Wakiso tambula mwawe kilomita si nyingi nnyo tambula kilomita si nyingi nnyo awo ojja kuba otuuka ku bulungi tuli ku simu 0700 43 kasanvu 0700 43 kasanvu ye Exodus College School. Caring Heart for Children Primary School. Caring Heart for Children Primary School. Somero liri Masuulita. Omuzadde afaayo ku ssomero omwana mwasanidde okusomera. Okusomera mu ssomero eddungi kirungi nnyo lirina omusingi mugumu. Essomero lirimu bayita Caring Heart for Children Pre and Primary School. Essomero ddungi obulungi bwabwe buluwa. Basomesa bulungi nnyo ebizimbe birungi omwana bamwalira yakisulo n'okuveeka omwana bamwalira obuliri namuteerako akatimba k'ensiri Caring Heart omutima ogufaayo Caring Heart for Children Pre and Primary School essomero ddungi abaana galiwandiisa yatensedde okuwandiisa abaana essomero y'abaana nnungi okulya kulungi tulina emmere ennungi eri organic tulina n'obukuumi essomero lya day and boarding
Caring Heart for Children School Masuulita tuli wagazi bulungi ebisawe ebire eby'omupiira tusanyira omupiira era tulina tutumbula ebitone by'abaana ebisale bya fees bisaamusaamu era tuteesa omutima guli Caring Heart for Children tusangibwa Kanzize Road Masuulita Wakiso kwandisa bano kugenda mu maaso leka omwana mutwala mutambuza ngendo ng'essomo likuli kumpi twakoze ekitali kya bulijjo mu kyalo tuyina emmotoka ekima abaana ku mulyango omwana w'abeera ku kyalo gye tuli omwana tuyina emmotoka emunona school van nemujja ku ssomero w'abeera nemuzzaayo ateera olw'omutima guli Caring Heart tuli ku simu 0753 73 9562 oba 0772 38 83 email caringheartforchildren@gmail.com. Caring Heart for School, Caring Heart Children School Masuulita, a school with a difference. Edakika zino ziri 34 ensonga endala ensonga tubadde tuli ku bino byonna lumu ne honorable tubadde tuli ku nsonga ya ssente zigenda okwewolwa ate gavumenti ezze n'enteekateeka egamba nti bakaawo bano nga baleera LC bonna bateekeddwa kubanga balinyisa obuyigize bwabwe lumu beetaaga diguli 2 mu Luganda diguli nababiri Uganda etaddewo nti Kao Chief Administration Officer kati we wange bamuyita Malinga Alfred we Wakiso bamwagaza diguli 2 jukende ne baleera LC wano bonna mu kitundu kati baitaza diguli 2 kati awuliza yagala kumanya olwo bana babaddeko baddawa kyekidda ku lumu mu ggwanga lino tonsekere simanyi nze abantu babene kyekidako manyi mmedi ebintu bya Uganda kwegamba nze nabagamba Uganda yensi erimu kimu kitasoboka walala kisoboka bwebanga kuba kutambula kakati yo eddira omutwe neguteeka wansi awandibadde ebigere ne bibeera waggulu Malinga Alfred Chemani Kawange Wakiso bamwagaza diguli 2 njakuza bwani kubona ina diguli 2 wasi kyagende ikati alagawa andi kati ekyo nakyo kikulu bibiri waliwo media ekyabaddewo ngenda kirireetinga n'ekyo wabaddewo okugatta ebitongole muteeka bagayise yakasayininze okujja kene omwo mwabaddemu ekintu ekikulu ennyo abantu kye bataateekako mulaka ze ssente mmeka ezigenda okusasulwa abakozi b'ebitongole ebyo abagenda okugobwa omusimbi n'omusimbi obutitimbe n'obutitimbe bugenda kusasula abantu abo akati na wano baleeseewo ekirala kati osooka ne weebuuza naye bakaawo bo be baani bakaawo bano ba Chief Administrative Officers be baani abali mu bifo ebyo singa abantu mbagamba ne banoonya abantu abo be baani era balondebwa batya kati baleese nti oli bw'aba talina diguli nababiri kiba kitegeeza tajja kukola bwe kiba nti kyekisaanyiza ekisookerwako ate linnya katono sekyo kyokka abamagombola bateekeddwa okubeera ne diguli n'amagombola balina okuba ne diguli buli mukozi yenna nabana aba parish chiefs abo abamagombo ab'emiruka abamagombola bebatwala baani bebatwala ab'emiruka kati owamagombolola bamwagaza diguli Kao diguli 2 omubaka parliament bamwagaza ki senior 6 anti wulira kakati awo tokalaba akavuyo akatogo nga tebakayiyeemu buugi komaawo kakati kyekyo omubaka parliament yetaka ki senior 6 owegombolola ayagala digiri ate Kao abeere na 2 naye waliwo ateera ekyewuunyisa n'oli parish chief ne bamwagaza kati ayina digiri ow'omuluka n'ekyo bagenda kikyusa kakati ojja kusanga bino bitegeeza kimu abali mu byobufuzi tuli mu kavuyo kennyini ekyo kifaanana nakiri ekyokugamba nti abasomesa aba primary n'aba nasale nabo babeere ne digiri kati ogenda kusanga nti tubeera wano n'ejjenjeero lya digiri kyovola nti ekiteeso kyange singa Meddy wakiwulira naddala kusoma nze njagala tubikyuse engeri gye tubikolamu nze njagala kuno okusoma nga kwe basoma China nga kwe basoma mu Germany akati nga tuzze ku bakaawo ekyo kiri bakyalulala omulimu gw'abakaawo ogusinga kwe kubalirira n'okulaba nti ssente za gavumenti ziteereddwa mu kifo ekituufu
gye zirina okulaga nebirina okukola nga bwe birina okukola okusinziira olukiiko lwa district bwe biba bimuwadde kyebayita baba banonya accountability naye ye yennyini yalaba nti kakati yakola kyeke nti mugenda kukola ki nti luguudo waliwo minati ya kanso eyayisa nti mukole oluguudo luno nti weeri mwayisa sente mmeka nti bweziti district engineer oluguudo genda olukole ki olukole kakati bwamala okuwaayo sente naye agendayo okulabira ddala value for money ate bw'aba avuddeyo ate ne bakansala ne baddayo ate waliwo n'akakiiko bita district public accounts committee waliyo dipac bangi bonna bagenda eyo n'omubaka wa naawe n'ogendayo olabire ddala nti sente zino kakati diguli ebbiri simanyi nyewezi simanyidde ddala zigenda kuyamba ki ennyo nze ndowooza kwolite y'omuntu okukola omulimu obulungi kwe kubeera nti atendekeddwa ekimala asobole okuweereza obuki obulungi nze ndowooza bakaawo kati abaliwo baddewa obuyigirize bumala naye ekyo kyewobuuza ekyo kyekikulu bwe bana abagamba nti bali phased out nti bali phased out ekiddako kusasula bali ebbanga lyonna lye babadde babuzaayo okutuuka ku retirement kayemba kikitiibwa mmwe olina kyamaani ekaawo muyina bulungi nnyo naye bwe ntunula abasajja bano kye baagala okukola kyekijja balina ndowooza abatabane baabwe sijja bayita sijja kukozesa kye mbalinjala kukozesa ndowooza nga babasomesezza emirimu ne gibabula kati ne basalawo bajjewo buli muntu yenna yina oba oyina experience oba owegombola baagala diguli naye nga egombola ena budget ya sente mmeka okusasula wa diguli miliyoni 3 ndowooza egombola ze sente zeefuna buli financial year miliyoni 3 niyo yagala diguli naye nga akakodyo nze akaliwo kendaba basomesezza abantu bangi ate nga naffe tubasomesezza nejjukira seffe tulonda bakaawo n'abala bagezaako creatingira abaana baabwe emirimu mu ngeri eyonoona ekibaddewo bakaawo abo kizibu okusanga ayina emyaka 5 experience abasinga ba myaka 15 nga bayize enzirukanya ya local government ne baagala era okudibaga kwe bakoze buli we bali bongere era okuleeta ku district wale district kati era ziri mu kunyigirizibwa imagine local leader nga chairman we LC5 taweza miliyoni 3 omusala kyokka balina abantu ba supervising nga ebosi waabwe nga bafuna miliyoni 8 ku gombola ku district yo nyongole kigale kakati degree masters degree gombola degree kawo yalabira n'abalaba wansi ndaba waawo ati okutereza wadde wano bakiraba mu ngeri ndala nabo balina abaana tukompitingira mugundi so tewali ekyo kigamba nti bakirabika nti baterereza abaana nedda Uganda egenda mu maaso tugenda nga tweyuula mpola tutereze bwe kibanga kikiriziddwa nti kaawo abeere ne diguli 2 nze ndaba nga ekyo kituufu kubanga kati njagala tukanye ate ebirowoozo bwe banga bakirese tujja kidebatinga ffe tuleeta buleesi birowoozo naye bali be bakwatako bw'oleeta kirowoozo ne bakifine tuninga kubanga they are technical people kati kye tugamba nti osanga abo badde watandise okubeerawo obukubagano nti kaawo yenkanankana ne district human resource officer obuyigirize nsonyiwa katono nnyo sinkola ya lumu local government act eyagala buyigirize ekyobwa kaawo degree kubira bwanika gumumbuliza kubira bwanika kakati nti okukubagana osanga kati akulira human resource akulira abakozi ku district abeera wansi wa kaawo ayinza okubanga ate asinga kaawo obuyigirize kakati bagenze kati batandise okugamba nti ono tumusukulumyeko bano balimo kumukubamu ebituli abaana bafe abato basomye njagala nkutegeeze nti population eyaffe abangi bavubuka ate basomye ku mulembe guno ogwa NRM ogwa President Museveni kakati mwetaaga ate tusigale era ekintu kino kyatandika twalina abamagombolola baffe
bali tebamazeeyo wajja 2000 nga 2000 mu 4-5 ne babajjawo abalala baba dissolving eno abali mugu ne bali bateeka mu poliisi abalala ne bagenda bwe batyo kakati ne wajja fezi ndala Nyongole honorable Nyongole Enoch ka mwagaza diguli 2 owegombola mwagaza diguli 1 ombaka parliament senior 6 ekyo kitegeza kimunda bayogwe ng'omuntu ebirowoozo by'omubaka wa parliament kiba kirowoozo bya wansi bya wansi kubya takwatamu yes mugende mu birowoozo bo muleeta ebirowoozo bya ensi yammwe then bano bamagambe nti kubanga abamukugu ekirowoozo kya Sebuliba kyetaaga kino mu bukugu bakirungamye so gwe n'obwobanga oyina degrees meka togenda kubikwatamu nti ogwo bikolako era osooka kuleeta oleeta kirowoozo okujjako nti ono bw'aba alaba nti abantu ababaka ba parliament betegereza biwandiiko ebikola ki ebitambula so n'olwekyo njagala nkulage emirimu gya kaawo omulimu gwe ogusooka gwa kulaba kye bayita human resource abakozi alina okwetegereza nti ddala omukozi ono agwawa era ekifo kyenjagala kino okukulyetingawo deguli ebiri si nyingi nnyo ndowooza si nyingi aba asumuseeko mu kwetegereza nnyo so kakati ate ne wajjamu resources okumanya biki district byeyina government byateekako okumanya sente meka tuzikozese tutya priorities ziri zitya kaawo yalina okuba nga alungamya so alina okuba musukulu mufuko kakati netubeerako ne operations district enkola ebeerawo so n'olwekyo nze ndowooza nti bwe tuba nga tuteesa n'okulaba kaawo kiki kyalina tulina okumanya kaawo akola mirimu ki era agenda kukulira mirimu ki alina okuba ne specialized advanced knowledge okusinziira ku emirimu egiriwo ono Nyongole golaba kibadde kyetaagisa diguli 2 nkugambye oyinza okusanga nti ekyaleeta ekyo munda muli mubadde mutandise okubaamu obukubagano oli ku manduso teka ziri 15 ezibulayo kweri essaawa 3 Lubiri Nabagereka Primary School mu Lubiri Emmengo bategeza abantu mwenna abaagala abaana bammwe okusoma mu Lubiri Nabagereka Primary School omwaka 2025 nti interviews wamu n'okuwandiisa abayizi kugenda mu maaso buli lunaku abawandiisa mujje muwandiise abaana mwe basome kuvairira ku nassale essomero liwa ebyenjigiriza ebiri ku mutindo liyigiriza abaana okukozesa kompyuta obyobulimi obulunzi wamu n'ebyemikono okutuuka mu Lubiri Nabagereka Primary School yingirira mu Lubiri lwa Abeene olw'Emmengo mukozesa omulyango ogutunudde mu Ndeeba essomero 0782 75 62 64 0753 79 oli eyo ng'otunda ndabirwamu ennakasero oba ebitundu ebyenjawulo olina bizinesi y'endabirwamu omukisa gwo guno ekyuma ekigoya pati wamu n'endabirwamu bagamba pati w'endabirwamu kitundibwa ekyuma ekigoya pati ow'endabirwamu kitundibwa mu bwangu oliyagala ssente kikola endobo 2 eza pati buli ssaawa kiri ku bbeeyi nnungi ddala akyetaaza ekyuma kigoya pati w'endabirwamu kiri bali ku 0709 43 0M9 munyigo yagala ekyuma ekyo kigoya pati 0709 43 0M09 kandi ali ku simu halo lubakyuya yesebo kansoke nebazo bali mu studio yabo yesebo waliwo gwempuliddeawo mbaka wenda kasongole waffe gyemva ewamwe nakasongole nakaseke wammwe Nyongole so omwami Nyongole kino kinyerawo okijje ku nze tekigambo okuteekateeka kikulu kusinga okulongoosa
obukulembeze mu Uganda bulina okuteekebwa Gaddafi buli kimu yakikola Gaddafi abantu balinga bulungi bakola ngatya ninga afuze emyaka 42 era bebamujjako kati bajjako wacho banga yali abakulembera bulungi otegede bulungi kino kyogamba tindo lwakyo yanga maliriza echa Makaawo okuba ne diguli meka 2 lwakyo yatunalonda nganda banga okulonda kutaba eyo olaba omusajja yakussawo president yakussawo mu covid andi nze nakugamba mukulu meeting nga mponzika enjoka nti wali sente ne mu covid twalonda nze nawidde omuyize mpakira Bob Wine nawidde alangira nti agenda kwesimbawo olunaku lwajjo baluli naye nze president Museveni nga ali mu line nga yewanisiza mu kalulu nze sijja kuba wadde okwokyewa omusana kubanga kimanyi munyi tumanyi Museveni nga ali mu kalulu ne butamu waffe na kalulu akawangula kuyobozi ogamba nti bukoma nsimbi sisawusi nti Kayemba Solo bakuwe onoguli bakuwe naye kuba president nti amaisi galimu esawo zine Ghana obukulembeze bukyuse ngamaliza bagala diguli 2 Bakaawo ne kugombola diguli emu kati lwaki ne MP ne akyuke omuzo senior sikisimbu baka parliament nokata byokatamu kati Uganda wali bagala diguli 2 no MP ukyuke nange bwenjagala nga diguli tufuna MP omusajja asoma lawyer sajja abadde mu lawyer abadde kanso abadde wano oyazira kuba baka parliament naye lwakyo yamale amaze senior 6 n'olumwe mukubye baka parliament kiwasa ennaku nze lwakyoya hello Sereko onjisebo ewe bali kutuweereza mu jogo mwami ani ono sebo Salombo Setumba sebo agamba kisetumba yeni munange Lugaya obulwadde buli butya bukyagaaya mukama akyakuuma minisita takozeeko tannaba kunkolako minisita kyoyo owenyini omukyala baawumudde dda bagenze kakati kyawazikiriza oyiseewa oyise ku diguli oyise ku yakweyita ku LC abakulu abo bennyini abali mu studios bankabya amaziga okiwulira bwana Nsereko abasajja kati babadde sibanya Nairobi nga balisikamigwa sente mekeza agenzi kakati LC gavumenti etugamba tewali sente bo bennyini bandigamidya ate tujja genda wano katusoke tufeeyo ku LC naye bagenda bugenzi nebasikemigwa girugagana nga sente zigenzi kakati gavumenti ebagamba tewali sente bwoba tewali sente tugumire ekyo kuba gavumenti naye emaze okulaba nti mu nsawo sente teziriiwo owulira era bwe tunaatuuka kuba pulezidenti batugaa nti ate teziriiwo nga beeyongeza toyanze halo Setumba kuweereza amanya nze Haji Makulu Kavuma yesebo abakulu mbalamusiza booli nabo mu studio bonna ani gwolamusiza okusinga muna National Unity Platform Kayemba Solo okuva ebukoma nsimbi yesebo mwebaza okusigala ebbanga lyonna ng'ali ku mulamwa tunalonda sente zinaalabika byonna tukyali mu katemba twatuuka omuyimbi Sebaka yagamba bya gambolingi gambolinga mwami media ensi eno yeewuunyisa yesebo obuyigirize ogenze kuwa diguli 2 za Kaawo ne diguli emu yakyama wegombolola wensookedde mu bufunze yesebo lwaki nga makulu gavumenti neewuunyisa mu ggwanga lino otera otugamba nti ebyewuunyisa biri mu Uganda ebitali walala mwami Medi executive director w'eggwanga lino qualification ezimufuula president abawe 6 wabula akugamba olwa Kaawo abe ne diguli 2 akugamba nti omusomesa anaasomesa nassale eri wansi etalina bizimbe by'amasomero basomera mu miti mwagaza digiri kati ye ate ayina 6 ye tanneeyogerako ku buyigirize bwe ne weebuuza ddala kitulaga wa nze nno njagenda ne kiri ekya Honorable Kayemba Solo kyayogedde tiwaliwo abantu be bagoba mu mirimu ne mu bintu ebisinga nga bakitegedde nti abantu abo engeri ebyenjigiriza gye byafuuka commercialized ne babifuula bya ssente abatakyasobola kuweerera abaana kufuna diguli 2 kati nammwe akadiguli akamu
Ssaabasajja Kabaka yatuteerawo zibbasale ku lwoyo Muteesaawo ne abaana bafuna ziddiguli kati bw'ofuna emu batojja kusobola yakubira ew'ensimbi kati bwe bakuba mu mirimu nga nzize ku kiri ekirala ekya LC Mwami Medi sente za LC weeziri naye bavuga tugende mu kalulu ng'LC zino ez'ekimpatiira ezirina fayiro ezimu ezaabwe ze baalonda ojjukira mu kalulu ke baagamba nti abeerosi tuwangulidde waggulu nnyo ab'NRM kati bakuteekateeka mu mbeera eyo naye nga gavumenti ne bwegamba nkya neegabana obuwumbi 62 mu bbanka y'eggwanga basajja mmwe mujooga eddakiika zitwezanyi mukola ku mawulire mu nteesa ye njagala kwebaza mukulu Nyongole Enoch kuva Nakaseke North egombole eno ye Nakaseke kwebaza Honorable Kayemba Solo okwebaza Honorable Council mu Kizito kuwayo obudde bwammwe olwokuna lujja kubeera Boxing Day yamwagaza abantu mu Christmas lumu niga tumala baagaliza ankosa obuyinza obumpebwanga obumpebwa wano nga Mayor Lord Mayor wakkiriza obagaana Lord Mayor wakkiriza obagaana yiyo yange Lord Mayor wakkiriza obagaana tugenda mu nkuuka buli munjagala mumpe $5,000 ekyo tutumye wesitukidde buli mumpadde 5 nkuwadde 5 Nyongolo mpadde 5 nkuwa 5 naye tiketi ozimpe nzitwale abaana bewaffe bajje Kayemba Solo njagala $5,000 nange zimpe ngende nzigabanyeemu bakyali bange bakyalenga bajje mu nkuuka bakuberaga olaganyooke paka sizinaako mutawaana kuba tulina okuwagira Obwakabaka abantu bonna basanyukeko ng'omwaka guggwako tetumanya ate mwaka guddako biki bijja kujja chairman wange Jembe Butayunja naye ajja kujja eyagale inoonya bazze bayiro bawaali $5,000 $5,000 tugenda jiwayo nga Lord Mayor wakkiriza obagaana mwena basabye $5,000 era tukoze bulungi chairman w'enkuuka twagala bajja bayiro bajali abantu baffe tubajje basanyukeko bawe n'obubaka bwa Christmas bajje babeereko mu lubiri w'enkuuka era mbadde njagala enkuuka ffenna tujje tugiwagire bulungi abantu ngenda kuwayo ticket za $5,000 ngenda kuzibawa ngenda kuziweereza bachairman bange abamu mu magombolola bono manya wozigaba nze njagala sente okugaba kwange okugaba kuko akati bo bagabire abantu bana abasozeewo okugabira bonna bajje mu nkuuka n'abalala bafune ekinyegenyege bonna bajje bagula so mbagaliza olunaku olukulu olulungi olwa Christmas naye mbagamba kino temunywa omwenge nga bagenda okugumala mu bita munyweko ogumala temuvuga ebidduka nga bagenda obikuulamu yinjini si mwe mugenda okusembayo bivuga byonna bye mukola mubikole nga mumanyi nti mu January bagenda tusaba fees so temwonoona ssente nzenga Lord Mayor wakkiriza obagaana nenkwagaliza Christmas ennungi amina nange nkwagaliza birungi byereere Enoch nganjisebo webali sente z'enkuuka webali nnyo era baagaliza Christmas ennungi kuba next week jja kubeera mu kuwummula Boxing Day tetuliiwo webali nnyo sebo Mwami Medi olw'okutuyita njagala kutwala mu mukisa guno okwagaliza abantu bange amazaalibwa ga Yesu Kristo ag'E2024 amalungi nga okwongereza ku kansolumu nti mwongereko kwebyo byayogedde mwongereko okukuuma abantu baffe abaana baffe abali mu buluwumula tusobole okutuuka bulungi ng'ate twesiga nti n'emiti emito nayo ddala ekoze bulungi abantu bange bekinyogoga abavuuka bange ab'Engoma Town Council kirangazi n'awalala linda kati ono ya chairman w'enkuuka goma mumpeera ssente nze nga Lord Mayor wakkiriza obagaana ono ye mwami bajja bayira Christopher Kawuma chairman w'enkuuka biga sebo sente zifunye tweyanziza nnyo tweyanze ono Nyongole kwesa obuyinza bwange Lord Mayor wakkiriza obagaana ono Kayemba Solo naye bonna bampere kadi bajjemu balabe enkuuka babawadde kadi Katikkiro asimye abawadde kadi mugende mufune enkuuka mulabe ku nkuuka bajjanga kujja kuyimba baba ono ayina 5 naye agakuwe ono naye akuwa 5 nga Lord Mayor wakkiriza obagaana sente Kayemba gwe wayo sente
edakika zino tugenda muwulire edakika zino sibula mbasiibuddeko nnyo nafa bebukoma nsimbi Merry Christmas and Happy New Year ndi wa mukisa okuggalawo okkiriza obagaana omwaka mukisa gw'amaanyi omwaka ogujja tuyiribe tulaba ate tumire nnyo pulezidenti wange Robert Kyagulanyi Ssentamu